Ebyo muimbi Spice Dan okudda mu Gravity bebino tubirese ate ebya Weasel okubeera nga bamugobye okudda mu labikirako ku stage ezenzawulo mukyala wa Sandra Teta yasobodde okudduka n'abaana be n'addayo e Rwanda n'amawulire amalala mangi nnyo gabeera onowoka ku Trust Media Uganda n'enkubuuza kogwe omulungi atugobeera wasuza otya mukwano oli otya ejjebala emirimu gyonna gyatusako engalo negamba okola kyamanyi nnyo okubeera ng'okyosiga kikutuuseko amawulire agabeera gatambudde mu ggwanga Uganda and even around the globe. Ne kusaba gwe mukwano yakasoka okulaba videos of it. But please go ahead and subscribe, notification bell ogitekeko. Atoro video kujimpe era ka like nakyo kijabera kyamakulu ddala njabera musimu olw'ebisigadde ebibeera bya information obirenga ogenda maso n'okubitukwasa. Ebira Trust Media Uganda ekutuusako amawulire gonna gonna agabeera gatambudde mu ggwanga. Mu kaseera kano awatali kulonzalonza tugenda kutandikirawoko ew'omukulu Douglas Seguya Mayanja. Weye mkulu Weasel manizo ya wadi taba manji linyayi mkulu Douglas Seguya Mayanja munange ya ino kubela ngate alabi kila kukomedi store ngao bimanyi tu komedi store baleta omuyimbi na imba ate na ina abela nga sanyu sabantu ngovude kukomedi munanga abantu bavude ne bagamba Alex Muhanji atele kila wakutu isa mumbere ya che yechi siru tutula ganti ate you support domestic violence jukira omukulu ono ya kajaba vele nga story yeyo kubela nga ya kuba mchalawe Sandra Teta trending nyina kuzino. Era omuntu omu amanyikidwa nga Julius K. Yagambye the definition of a real Muhanji. Nagamba mu civilized societies omuntu aina empisa ngeza wize ezokuba bakyala. Taina kulabikirako wantu wonna mu public until he has been proven innocent. Nti omukulu ono Weasel manizo taina kubera nga jana ku stage yadde okulabikirako wantu wonna mpaka nga court of law obaba amateeka bakasiza nti a omukulu ono alini innocent. Nagamba okugenda maso n'okubera nga amuwa sente atajja yimirayo kirage bintu byakola abantu tebabifuddeko omukulu ono yayongeddeko n'agamba nti tugambe nti singa Bamayanja muganda bwobwe yakubiddwa mu ngeri bw'etyo singa bo basanyufu olwaki omuntu ono ate mulaga nti byakoze oboolyawo tebikola makulu jjukira nti kinene ekintu banaagenda maaso n'ekikola omukulu Weasel kiba kimu affectinga musical lwa nsonga bino byajja mu ssente singa banaagenda maaso n'okubeera nga buli show amugoba ekibira kimu affectinga naye munaye nga tukyali ku story yemu ey'omukulu oyo Weasel manizo amawulire agaliwo munange nga tukyali ku saidi ey'omukulu Weasel munaye High Commissioner wa Rwanda ali mu Uganda amanyikiddwa nga Ambassador Joseph yagenze maaso n'okugamba nti kituufu omukyala Sandra Teta n'abaana be ba arriving e Kigali ne bazadde baabwe bazadde ba Sandra Teta jukira baali bajja dda nga banoonya muwala waabwe naye nga bamumukweka stories nyingi ezitambuddawo ne bagamba nti Weasel manizo ne famire ye baali bawamba abaana ba mukyala Sandra Teta ne bamugamba singa ogenda maaso n'okufayiringa omusango gwonna abaana tojja kuddambala bako bazadde ba Sandra Teta ne batuuka n'okujja mu Uganda naye ate nga Sandra abeekweka olw'embeera gye yalimu newankubadde gy'omukyalo ono agezaako okuggumiza nti ye bawe si yamukuba wabula ababbi abamulumbagana be bagenda maaso n'okubeera nga bakola ki bamukuba naye amawulire agaliwo gali nti omukyalo ono Sandra Teta yagenze maaso n'okubeera nga addayo Kigali n'abaana be era nga bali bulungi nnyo naye nga munnaye abantu be Kenya nabo banyivu bagenda maaso n'okugamba End domestic violence. Kino kiraga nti n'omukulu Weasel oboolyawo waberanga abaana yali yabawamba omukyala aleme kuloopa nakota kyakalina. Omukyala Sandra Zakochi byonna byonna Trust Media Uganda ffe tweyama okubeera nga tukutuusako byonna byonna ebibeera bitambuddeyo. Ngenda kujjayo ngutwaleko ate w'omukyala Cinderella Sanyu. Ojjukira akaseera kayiseewo kanene ddala oluvannyuma ate lw'okubeera nga akaluka umakacyankalanyize wakati emyezi giwereddeko ddala ebiri. Okuva ku lunaku munnange akalute kaddangamu okubeera nga kakubibwa n'olw'ensonga eyo omukyalo ono Cindy Sanyu yagenze mu maaso n'okugamba bannange tulina emirimu mingi nnyo egy'okubeera nga ate tukola mu office okubeera nga tetulina muntu yenna yenna atufuga nze nzize era we njogera wogera mu office ya Uma eri wali eri ku National Theatre ojasangayo omukyala Cinderella Babe nga ate yalimu nga president w'abayimbi Ugandan Musician Association ye omukyalo oyo Cindy Sanyu ye yazzeeyo dda mu office tetumanyi kinsahaja agenda kola okuba naye yali yeerangirira dda n'agamba president omulonde tabeera mulala abeera King Saha eyo ngenda kujjayoko nkutwaleko w'omukyala Spice Dan twajja ne tukutuusako story ne tugamba nti munnaye gavument yali esazeewo n'egamba nti tewabaawo omuyimbi yenna addayo mu masomero okuyimba nga bagamba abayimbi bambala bubi obaoliawo kireetera moro z'abaana okubeera nga zidegradinga omukyala Spice Dan naye yawadde endowooza yinagamba bannaye nze newankubadde ntwala ebbanga ddene nga simbidde masomero
ora sententi niziba muwa oza booking na ila chaya galo performing gira abana abo yagami mbuna omwana okusoma bitabo okuva Monday paka Sunday okuva January paka December kibera hectic nyonoro ensonga yonna agamba government nze chokola chengamba chidichim etufunile uniform ngeri ya sportswear etutungire etuwezo etusobola bilanga tetukola chi tuzambala inga wetugenda yeye ku stage nga kwa sportswear yo baya blue oba ya yellow ngo okubana akakalu bulungi nyo tebeleza mungu laba mchala wini nwaji mo sportswear yo baba zinabira zikoma okubana sportswear zisobola bere nyimbi banaye ndoza ya mchala space dan iyo bagabe banaye mulekera wati na mtu kaluiza mtu ngise sportswear wa mtu funye uniform nga baga mamuimbu wabala ogenda wali yari ya zaba sunja uniform zezino yimbi la wabana izaba chala uniform zezili ogene maso na ukubira ngate o yimbe yondoza ya mchala spicy dana nenga chuchari kunisonga yemo o mchala spicy dana tuambuziza kukunisonga za gravity na tumogamba nga mwari bami kwano chichecha gena maso na ukubira wa mkulono o gravity nga gamba olimu logo olimu nafuti olimu sota ya kuise vintu wenja uloya gamba nae tewali wa mtu asola kugama ancho olimu logo nga tagena nga kumu sabo Graffiti wa mtu jiruwa champi wa mlogonga, yeta luganga ko, yeta luganga ko, yandaba, tena gama, wabelo laba andi fake, bambi mvako, mneso nyuda dalilambe la wala, vela naba abama zima vloma nyilawa ina makulu joli, nisa tonesi wako, sicha teka ntivuli omu ate, haino kubela mkwa nuguwa mundo, mchala spicy dana, vya yugela tabiru mamunga wa umu manyi, agamba njagali, wabu njagali, wabato njagala, evyo ngu, vide kava nange, evyo vye vide, kusaidi, yomu nange, kujeko, katini ngotareke wa mkulu fiko mieka esanyu jadire didi wa mkulu wanuluwa nyumaro kuwela nga kaimba ke kama nyikidu wanga lifist kasowodo kuwela nga kala wikida wali yere ku Nigeria's LED billboard mo Maryland ye mkulu goyo fiko mieka nga ulabe ifana nyebio ya sowodo ato kuwela nga kaimba ka kalifist kabeira keyo ina ya genzo masu wali yere ukupeje IG Instagram na gamba wana we are moving correct lifist billboard at Maryland Lagos mo Nigeria ye vela achievement nyene nyo okubera ngate akayimba ko kalabikide ko munsi engwira ye chamanyi nyo omukulu ono jikira ina ye chivudu omwezi guno gwe nyini nga abiri mu mukaga iyo omukulu ufik for maker let's go support the soul king konga that's all that we had for today luvela lunako lwa kukuwa maudi fetu ate tweru maluma trust media uganda uwe gafuna gonna gonna tose setu ka subscribe button na subscribing bela ko orobisigadde obitikwa sembole bulunjwa mikwano atemwera ba